Ekumi n'omwenda abakwatiddwa tekuli abadde na biwandiiko birambulukufu byoleka bwe yajja atuuka okubeera mu Uganda. Abasinga ku bakwatiddwa Bachina n'Abayindi. Abamu ku bo basangiddwa mu factory emu ekola engoye Jinja, ate abalala bajjiddwa mu maduuka g'omu Jinja nga bali omwo bakakkala by'emirimu. Abalala babuzeewo wabula poliisi n'ab'ekitongole ky'immigration bagamba baakuba ffeffetta yonna gye banaaba. Abanaaba baleese ebiboogerako ebirungi, tujja kuba kwongera kubawaayo obudde okukomawo okukola emirimu gyabwe. Anaaba tabalina completely tubazaayo waabwe. They should put these things online. They put it online or by through website. People can approach and they can do the everything officially instead of you know, going to the office, meeting personally people. At least if they make it like Rwanda and those countries. Abakwate baakuletebwa ku poliisi y'oku luguudo kira mu Kampala. Ab'obuyinza bwe banaabajja babateeke ku nnyonyi ebazze ewaabwe. Mu birala, ebusi ya poliisi n'amagye bongeddemu amaanyi mu kulawuna ennyanja Nalubaale wakati mu kaweefube w'okunyweza ebyokwerinda. Ebitundu by'oku nnyanja bingi okuva ebusi okutuuka e Jinja birimu obumenyi bw'amateeka bungi. Ababbi, abavubisa ebitimba ebitakkirizibwa, abakukusa abantu n'abayingira eggwanga mu bukyamu beeyuniranya ebitundu ebyo. Agamu ku maato n'ebitimba ebibadde bikozesebwa byakumiddwako omuliro ne bisaanawo. Ekizibu ab'ebyokwerinda kye basinze okusanga nti abalina ebitimba bino bwe bawulira ng'ebikwekweto bitandise nga babikweka, ate oluvanyuma ne babijjayo ne batandikira we baakoma.